mwana mwe kye kibalwisiza ku lusi nga mwagenza mutegede nti tewali wadde ettondo lyotuzi tewali osobola kunyanukula nze maama obwedda ngamba nakatukomewe waka nga yagamba tulindeko banalweiso nga muli mu muzannyo mwebale gwe merisa yitawo olabe kyayitayiika nakampa amazzi Mukyala Namakula mulengedde yewuwe. Maama twali tugenda ku luzzi tumusanze ng'agenda mu nsuku ze ez'ebulenga. Gira ofulumye ebintu biddugala giri wangu ku byose. Sagara. Che, ali mu kuyiko, oli mu kuwolo mama, mu focho kuju. Ukole ebintu ebitegeereka. Ali zo amujja. Mama, sanza abakazi nga bagenda mama tresso okuwaata. Kale banange nyindo okuswala. Akambe kange mwakataddewa. Nga nonyeza mu nyuma, nga nonyeza mu kiyungu sikala. Singa navudde dda wano. Bebo zate wali asobola kunziramu. Mama, nza kambe nasemba kalaba ne naka. Yali awaita chekinga vitwali ya kusande. Gwakambe kange kalimu. Akambe mwakali mu kiyungu. Twale eri. Mkali mu kiyungu yitawo kampe. Mbaga yenze ndi musibudda mu nnoonya. Hatu onfulira ddala atategeera. Kano, oba olowooza nze amaaso gandi waggulu nga nsawo ya buwunga. Okati ku kiyungu. Kati oba wedda ate nnoonyezaawa. I'm going to go to the house. Mulekenga mumutaddeko temulekanga emmere yo tennajja kubanga tujja kudda wano nga tewali kyakulya. Ne mama gamba naka ya babyoza. I'm going to go to the house.
Mwaka mama ya gambi ofumbe mele tumara tunyele kone kuchayi gwengo gamba. Mama iwonyo mkalo ofa. Na mele. Mwenda gamba ni mama. Baba Tracy wanji. Nengira anga Tracy. Owaye. Bakula na demo toka. Era dara wa kuchibuka. Eh Tracy. Ngatusanyisa okubalaba. Awe bale kujonyiriride kuchibuka. Banda ye we before you get the visa. Together to the Mugwa, who
mwami munebalize nnyo kimyebale nnyo ebalire ddala mukoma udi okutula mama tukomawo kale kirungi kirungi kale toyanza njele bali muwala mbula biro mwami Bye, Tracy. Oh, my God. Mumuya, what I'm saying, I'm going to go to my home. I'm going to go to kubera ku kyalo muzunga na buvuko bw'ekisi olaba badde ne ku mukolomo beekutte mu mikono beeriisa Come and come to the sewa. Love it. You are the man you are just a mulatto. I think we're the young one, Mango, get no jim and Mango. I turn that gun yet and go in me wobble. You're not a man you are. So you can open the car. Jango, get another 10 home. I to go to say, Yachi. I'm going to go to the house. Gwe naka, tunugila pa wala bando bokuze na bubona.
njagala obatunuulire bonna bwe bafaanana embeera gye balimu. Bonna bali mu bulamu obulungi, beegombesa, babadde banyaabwe ebintu ebirungi, gw'ompadde kaki? Okuggyako kundekanya n'okuzunga n'obuvubuka obutalina mugaso. Yesiriwaze, kuzunga buzunga. Tunuulira bawala banno b'okuze nabo bonna. Njagala obatunuulire bonna bwe bafaanana embeera gye balimu. Bonna bali mu bulamu obulungi, beegombesa, babadde banyaabwe ebintu ebirungi, gw'ompadde kaki? Okuggyako kundekanya n'okuzunga n'obuvubuka obutalina mugaso. Yesiriwaze, kuzunga buzunga. Ntemoye jogendo kuuta yokka. Zilio zili mu kiyungu ani agendo zikuuta. Yangu wazono zikuute zigweyo. Kwendo wekozi. Zono ino zikuuta zigweyo. Nenkulagira nawe n'olagira. Mama Melissa andetere ku mwana. Bw'atagaleeta toyoza. Tebiggwa. Omulimu gwatakola tegusaba kuggwa. Kati zikuuta ofe. Emikolo gikutuketa. Olugezigezi oluku. Nze siwulira nkuwa n'obw'olya mmere n'oga ne Melissa andiireko. Zisontera bw'omu olugezigezi. Sensi kula kale se. Nti omuyambisa okali kawe libaloko. Libalo nganka kozisa. Tugenda ka ngu ya kumanyi aina wa dantu mya ongenda ndabo ngero tikaka ogu. Tono tono. Ngenda kale. Kale. Ne yanza bise. Ne okakomya ombo. Ngenda kale takala.
Cuando lo que vale como más o compiente, ya lo peca mortando, chamos. ¿Cómo que chamos? Mogano teca más, miedo teca más. ¿Cómo que no va más? Django, Django, soco, Django, Django. ¿Cómo que chamos? Mogano teca más, ya lo contas a punto de la más. Galiwana, MZ, venga letra o tonto a la copa. Mira, puto, puto. Galiwana. Wanga, Jim. ¿Qué es eso? Sendi. Wanji. Iye chokola kino wansi. Nonya mbuziza, embuzi yange zambuze okuva kumacha nonya bubuzi. Bulo buzi busatu. Ndinda kino buzi bwensanze wali kunsi kwali nga kayembe. Yuwa. Kwali kutsikawo nyine katikati wali nsanze obubuzi nga buli busatu. Tugende yo bundagi. Eh? Obabwe bwo bubwo. Tugende yo.
Gwete mwanga kuhi. Tugende yo. Nakandi. Manji. Nina akoro chende kwa kutu. Nina nilinyo wakama matani. Naka. Jimamu. Bote wogena mkatali. Sikati jola mesolo wogena mkatali. Tomeba ndesu. Ye. Yeah. Kwa utuwa leri nawe, ingira mangoji jemu. Kuga ingiro jemu orugoyo. Kweno songo lobe gabeka. Sanze sente mnyumba. Oziji. Nzije wansi wa chitanda cha naka. Wansi wa chitanda cha naka. Etanda. Atena na mwana wange. Na ye.
sente nyingi bwe ziti aba yazije mama nange simani kale ajja kumbulira gye yazije ate nziraho mpuleikana n'ekyo ate nna akara kuyiga nnaka kati jiragenda genda olongo usenju awo jimalirize yonna kale mama mukatandale olongo useyo. Yakutumye. Bye. Yamba. Watch your day. What do you call it? I'm going to have a devant. I'm going to bandy. But they don't work at all. I'm trying to create a bandy. Now you know, to get a comodara or go to ten, no good having to have you go to ten or tumbler no value. Gwenak, Bitaku. Tone simba kufukamira mangu wansi. Naka. Sente zibadde wansi w'ekitanda kyo zani era wazijewa. Mama nze nazironze. Wazironze? Mwana ko. Ani muntu kyo musiru siru. Atayina magezi. Asobola okusula sente nene. Eze nkani dewa. Ne mama mwarachi mkebele vintu byange. Wanji nyago. Tuyaka tukwate mu bintu vintu nyago. Kola makaga gola itu na kulondo ulayo. Mkwa chambi. Kola makaga go. Nino kutufu longo sabuli wamu nino kwaza buli wamu. Atene njokera na wengo tambula butambuzi. Mufacho kunye ya waji wajia senti. Olimukunga mambu simanya. Mwarachi mkebele mu bintu vintu vintu. Kesili kufunyi sembutu, ujia kuno nyajota kwewe siliwazi. Kweza nyanangu. Kugambe ngo songolo mungu, kugambe ngo kula vio ya gara. Golo wazanzi jimiaka joli musaji itamu. Kari. Omugambi asange wa. Bacho imirira wano nge wabo wawali eri. Nda wabwe. Nga bulijjo tugenda yo kachikola kya gara sigara wano. Nkugambi sagala genda yo. Emerisa genda. Genda nawe. Patugoba dzo so. Genda ne nawe. Ate yangu ayito rambu yembe gwe manyo gende wabasi. Thank you.
Thank you.
yeru monde ye na ya uumba. Nkubulire omanyo okulima yika namba nezija mwese. Awe mune ekitundu eya rumonde. Gwoizo chikiriza. Leka. Omanyi yika. Yike namo no jamu esa. Esa we mune ekitundu. Se chobula banesikalira mu byokulunda. Hmm? Kati ambuze na uumba. Yo wa. Mpulira kuna abagaba amalaga asimambo aga next. Lwaki togeni bakuwa amala amalaga lagawe gabala. Kakati abana ndizinange nalimba ulide. Neka kati nze ngenda wangenda watia mani. Nkurenzia. Nini watia mani. Wai. Chichi. Sende. Chichi. Ha. Uganda wanga. Chichi uba dichi. Nsanze naka. Naka. Ay naka wa dichi. Jalu gende. Jalu gende. Sende. Nsanze naka. Jalu gende. Gwe Sandy! Sandy! Kale! Sekula na mani. William!
Gwenaka. Tunulira bawala banno bokuze nabo bonna. Njagala obatunulire bonna bebafaanana embeera gye balimu. Bonna bali mu bulamu obulungi. Beegombesa. Babadde banyaabwe ebintu ebirungi gwompadde kaki. Mira, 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 mira